Ono mukana wange aneewunyisiza. Parliament eri enjuyi meka? Birinji. Olwo oludda oluwabula n'oludda lwa gavumenti. Waliyo n'olulala. Akugambye nti olumu lugamba lubakyayise. Olulala lugamba lubalabise. Lubalemese. Lubalemese. Tegeeza waliwo lukyayise. Enjuyi ziri bbiri. Ebyo byombi biyambira wa bannayuganda ku ntikko. Lwaki mubikola? Kati mube muba musazeewo mukyayise bano. Na bano nga bagamba. Kati engombo oba engombo yes slogans ezikulembera omulimu gwaffe okuweereza abaki abantu n'okuba nunula bano gye babatadde kubanga waliwo omulimu gw'okunonula eggwanga lyatimbwa bbula lyatimbwa bbula mu 86 gundi zonna tuzirina tugenda kutereeza demokrasia tugenda kulaba nga tukola demokrasia w'ekimmemme tugenda kujjawo corruption tugenda kukola kino okutta abantu obwereere okusibira abantu obuki obwereere abantu batimbwa bbula olidde n'ebyenkulaakulana era yennyini yakugambye wano abadde agamba bano nti bw'ogenda emitiyana the first of all ne mu bonna be baagobye ndoza quality ya mchala bagala yonunji nze mukulowozo okwange bonnade yesingo obubi nze mukulowozo okwange ati go wadde kicho era no olupimo no oluwa nti bwotuka mu kibuga emitiyana no kitunulira no tuka wawala wadde kasankanamba nze ngakanamba kale yo wabagala manye emirimu omubaka wa parliament gyateekwa okukola nze sirimu abo ababuguyazibwa manye emirimu omubaka wa parliament gyakola ki gyateekeddwa okukola naye ate nyinza nayo mugamba nti ekibuga ekikulemberwa akikulembera omumanyi ekyawano ekikulemberwa eryasukwa nedda ssebo tewamanya amateeka bwe gakyuka ekibuga kyawano kikulemberwa President Museveni. Era mwene bwe muteesa asobola okubitowinga buli kimu. Olidde ssebo? Genda okebera etteeka lya Kampala City Council Authority. Era waggulu wa Mwami Lukwago waliyo minisita alondebwa okuyambako President waba nga takosa eki tali. Naye kibuga kyawa mu bibuga ebikulu. N'oluguudo oluliko feesi y'eggwanga waliye katwe nga basimbamu bitooke. Kati nga tonnaba kunenyana mubaka omubaka kuba muyo omubaka tumanyi ono ye administratively yakulya ne financial management and appropriation yaki ey'ekibuga naye ensimbi zonna ezandibadde zigenda.